Ndoza kati mwena mutegede dictatorship chechitegeza wabanga state minister Abiga Kania agambe parliament nti zake self-inflicted himself. Bagamba zake yeto chalinga. Webazo kumbuza ebuzo mpaliyame. Ngana na agirabuna na agizi. Neunyiza ntine Fred Enanga. Anyway, Fred Enanga yetuli used. Na ye agambye nti zake yeto chalinga. Erali kuonona linyabali yabo ofisa. Fred Enanga, mubigambo ya agambye what? We would like to strongly dismiss these allegations as false and misleading. And the reason we are responding is to counter the sophisticated propaganda aimed at negatively portraying security forces as brutal and further tarnish the image of Uganda as a country. Oyo Enanga, nti the only reason lwaki ba responding nze, jukira ba responding olw'okuba they are questioned in the parliament, nti state minister Abiga Kania abadai n'okuvaayo a explaining lwaki batuchalinga zake. Kati Enanga, he's trying to back that up. Iranga gamba, nti okutochalinga zake is propaganda. Ayongedi na explaining anagama nti zake ya kuatibwa and everything was okay. He was interacting freely. Never officers, never suspects abalala. Njagala mugende silo na yemu ntegere bulunji. Tuyolesa bulimba bw'abasajja bano. Enanga agambi nti zake ya liyemitiana. He was interacting with police freely with other suspects and there was no claims of torture. But turned violent after learning of his transfer to the Special Investigations Division in Chireka. Ngejunaba kwe yongere yonjagala nkubuze chibuzo. Agamba nti zake wealie mitiana police station yali a interacting and ba suspects abalala. Well, ba suspects abalala. Luachibo nabo na balonda mu zake okumutwala ku Investigation Division e Chireka. Eranga wewanga bamukwata ku musango gwa kugaba mmere kyekyali kimutwaza ku Special Investigations Division. Tweyongere tukotinge Enanga nga we tweyongerayo. This led ono Enanga yayogera. This led to a struggle while removing him from the cells upon obtaining credible intelligence of plans by his supporter and relatives to hold violent protests at the police station the following morning. To forcefully cause his release from custody, he held onto a metallic door and fixed one of his legs in between the bars to the cells, assisted by other suspects. He was, however, overpowered and removed from the cells. According to police, there was another scuffle that saw him damage one side of the handcuffs but was later transported at the back of a police patrol vehicle due to his violent nature. Mwemutunulira zake mumulaba ng'omuntu ali violent. Oba mulowooza zake ye musiru nnyo tamanyi nti nageza abeera violent ku basajja abo bagikozesanga excuse okumukuba. Kati eyo explanation ya Enanga njagala tujicomparing ne ku statement ya zake Enanga gye yakusiza okubaggula ku omusango. Bakola ebintu bino lwa ku omusango zake gwe yabaguddeko gw'amaanyi nnyo nti ne UN yafunako kopi. Enanga tayogedde kumenya nzigi za zake ewakawe. Mu statement ya zake agamba amenya emiryango esatu okumufuna waje yali ne milioni 15 nezitwalibwa okuva makage. Ebitimbulirako nga Fred Enanga abyogera. Zake yalemera mu komera mbunayingiza okugulu okumu n'akuteeka in between the cells era ne bakudamaginga we bali bamusika. Bannange, cells zisobola okuleeta enkwagulo ze mwalaba ku magulu ga zake. Okay, ekirala Enanga ayogedde ku magulu. Njagala muulize bulungi nnyo. Enanga ayogedde ku magulu n'ayogera ne ku mikono. Mbu ezo damage ze mwalaba ezo zaali mpingu. Nga tayogedde ku maaso. Chichi, what happened? Ku maaso ga zake. Mula baba sajaba no beyolesa. Ayogedde ku magulu, ayogedde ku mikono. What happened? Ku maaso ga zake. Mwena mwagalaba. Chiche cha happeninga mu kifuba kya zake ayogedde ku magulu na mikono enkwagulezo ngolya yalinga yaina foko nga amufumita fumita. Chiche cha happeninga mu kifuba kya zake chiche cha happeninga ku mugongo gwa zake omuntu wa bulijjo ne mumukwata ne mumuteeka mu kabangali wansi ne mumulinnyalinnya n'omubaka wa parliament a VIP naye ne mumukwata ne mumuteeka ku kabangali
wansi ne mumulinyalinya nenga chechi mukwasa olwokuba abaddaga bammere ayamba abantu ngate responsibility yammwe bana abasajja baggwera mu ddala credibility yonna n'otunuulira state minister n'avayo n'agamba Zaake self inflicted himself nga kyategeeza actually Zaake yetokyalinga police spokesman oyo ye twamumanyira no credibility at all naye n'avayo n'ayogera ekintu kyekimu naye ng'ate jjukira omusajja gwe mugamba nti yetokyalinga mwamukweka ennaku kumi ne mmuleeta mu ddwaliro mumulaga abantu be ng'ebiwundu bimaze okukalaakala nga they are not so fresh n'otunuulira Kania nga ali mu parliament n'agamba nti Zaake yaddira emiguru gye n'atandika okugikubaakuba ku mmotoka wansi naye tunuulira enkwagulo ezo ebyo byonna musinze Zaake yetokyalinga emikono egiba nga gyali misibe ng'amagulu masibe Zaake ki kye yakola amaaso ge yes yetokyalinga Zaake kiki yakola amaaso ge kibi nnyo nti mu statements zaabwe bonna kani ya mu parliament ne Fred Enanga tewali ayogera kiki kye bakola amaaso ga Zaake bagambye yetokyalinga baveyo batugambe nti era yetokyalinga n'amaaso ge abannayuganda bakoye okuwulira ebintu bino bakoye obulimba naye ng'ate ekituufu kijja kweyoleka kuba kati ntunuulidde Kania nga explainingira ababaka mu parliament naye nga bamusekerera mulimu n'aba NRM bonna actually bonna badde bamusekerera can you imagine minister state minister omulamba n'adda nga explaininga ababaka naye nga bamutunuulira ng'omuntu atalina common sense at all nga yenna bamusekerera busekerezi Enanga ye obuzibu nti kati ne walibangawo issue entuufu abantu bamanyira nti ye mulimba no credibility at all niye Uganda yaffe tutuuse n'otunuulira Zaake embeera gy'alimu naye n'ovaayo n'ogamba nti self inflicted himself yetokyalinga ye Uganda yaffe naye ate nganze wembagambo banga bwe bwe wagamba nti there is no impunity that can go unpunished peace